Amannya gange nze Namusazi Joanita. Okusookera ddala, kampani bagiyita August Foods, nga tukola snacks n'ebintu ebirala, naye ngenda tutandika ne snacks. Mu bracket ya snacks tulinamu kye bayita cakes, nga mu cakes tukola cakes ez'emikolo zonna: okwanjula, embaga, birthday, surprises, na byonna tubikola. Era keeki ez'embaga, ez'amadaala, giveaways, graduation cakes, birthday cakes, surprise cakes, zonna tuzikola of all kinds, ate ku miwendo egya wansi. Tutandikira ku 60,000 keeki zino eza birthday okudda waggulu. Then nga tumaze cakes, tulina kye tuyita cookies. Cookies nabwo buba bu snacks. Cookies tulina price esookebwako ya 3,500, era bubeera mu size weeti, ng'era nabo babuyita August cookies. Tulinamu ne size endala eddako eba ya 100,000. Bwo buba bwenkana bwe buti nga bwe bulagiddwa ku chart. Then kye neerabiddeko ku cakes, tubaamu ne bu cupcakes. Oli ayinza okuba yeetaaga keeki eya embaga, naye ng'ayagala testinge, tuba tusobola omuwa ku keeki efaanana bweti, cupcakes nga bwe buti. Buno bayita cupcakes. Tuba cupcake eziba plain, abataagala sugars, naye wakuba buno buliko icing sugar waggulu. Then tulinamu kye bayita mu snacks, bracket ya snacks, tulinamu daddies. Daddies zino nnungi nnyo, zibeera spiced, mulimu enniimu, mulimu buli kirungo ekitasobola kukosa muntu, oba mbu alina diabetes, kale ali minimum, si yono alwaza. Nga daddies zino tuleseko eno sample. Tulina emikebe egikyukakyuka mu size, naye nga gwe guno ogutandikibwako gwo gwa 1.5 gumu. Waliwo oguddirira n'oguddira n'oguddirira. Daddies zino omuntu yenna ng'ayagala, abaana badda ku ssomero, oba osobola okukola order mu budde ne tukolera abaana. Visitation nayo nsobola okutwalira. Then waliwo bano aba offices nga baagala okulyako, nabo tubakutwalira, tukola delivery. Ka cupcake kano ka 100,000, nga kuliko ne icing sugar ne katini. Sigamba nti ngenda kuwa otwale bu cupcake, katini nkaleke. Kalimu pieces 6, naye si za bulijjo oba si ze zino ez'oku maduuka. Buli so fresh, era n'oba obuli owulira nga ddala omutwalo gwo tegukuluma. August Foods oba August House esangibwa off Entebbe Road, that is Busaba Road, mu Gangu. Gangu ng'ovudde e Masajja n'odda e Gangu, but then ku Gangu stage waliwo w'okkiririra oba otusobola otutuukako. Era oba tozzeeyo yonna, August Food waliwo edduuka ly'eyina mu Kikuubo ku Midiste, nawe tusobola okusanga, era byonna products osobola ozifuna. Enamba zaffe zosobola otufunirako, tukola ne delivery, but we charge transport. Enamba eya Airtel eri 0704 830203. Then eya MTN eri 085 23 9607. Ng'ebyo byonna biwedde, tusomesa abaana, abaana abaagala oyiga, abakyala abakulu, abaami abakulu. Mulimu abaagala opolishingamu nga skill bagiina, naye nga waliwo bye beetaaga okubaako ku mutindo kwe batuuka. Byonna tubikola, era tuyina ne we basobola okusula in case ayagadde okuyiga mu period entono, asobole okukola ki, okubaako bye yeekolera. Ng'era price tuteesa bulungi okusinziira gwe w'oyagala. Buli omu aba ne period gy'ayagala. Ayinza okuba ayagala omwezi, emyezi 2, waliwo abaagala oyigira omwaka. Byonna tuteesa.